Essuula ey'okubiri. Awo olwatuuka mu mwezi Nisani mu mwaka ogw'amakumi abiri ogwa Alutagizerugizi kabaka, omwenge bwe gwali guli mu maaso ge, ne nsitula omwenge ne nguwa kabaka. Era obw'edda bwonna nga sinakuwaliranga mu maaso ge. Kabaka n'aŋŋamba nti Kiki ekikunakuwazizza amaaso go okulwala nga tolwadde? Kino si kigambo kirala wabula obuyinike obw'omu mutima. Awo ne ndyoka ntya nnyo, ne ŋŋamba kabaka nti Kabaka abe omulamu emirembe gyonna, kiki ekyandirobedde amaaso gange obutanakuwala, ekibuga, ekifo eky'amalaalo ga bajjajjange, nga kizise, n'emiryango gyakyo nga gyokeddwa omuliro? Awo kabaka n'aŋŋamba nti Weegayirira ki? Awo ne nsaba Katonda w'eggulu. Ne ŋŋamba kabaka nti, Kabaka bw'anaasiima, era obanga omuddu wo alabye ekisa mu maaso go, ontume e Yuda eri ekibuga eky'amalaalo ga bajjajjange, nkizimbe. Kabaka n'aŋŋamba, kaddulubaale naye ng'atudde naye, nti, Olugendo lwo luliba lwa nnaku mmeka, era olidda ddi? Awo kabaka n'asiima okuntuma, ne mmulaga ekiseera. Era nate ne ŋŋamba kabaka nti, Kabaka bw'anaasiima, mpeebwe ebbaluwa eri ab'amasaza abali emitala w'omugga, bampiseemu ntuuke mu Yuda, n'ebbaluwa eri Asafu omukuumi w'ekibira kya kabaka, ampe emiti okubajja embaawo ez'enzigi z'ekigo eky'ennyumba era eza bbugwe w'ekibuga n'ez'ennyumba gye ndiyingira. Kabaka n'ampa olw'omukono omulungi ogwa Katonda wange ogwali ku nze. Awo ne njija eri ab'amasaza abaali emitala w'omugga, ne mbawa ebbaluwa za kabaka. Era kabaka yali atumye nange abaami b'eggye n'abeebagala embalaasi. Awo Sanubalaati Omukolooni ne Tobiya omuddu Omwamoni bwe baakiwulira, ne kibanakuwaza nnyo, kubanga omusajja azze okugezaako okuyamba abaana ba Isirayiri. Awo ne njija e Yerusaalemi ne mmalayo ennaku ssatu. Ne ngolokoka kiro, nze n'abasajja si bangi wamu nange, so saabuulirako muntu Katonda wange kye yateeka mu mutima gwange okukolera Yerusaalemi, so nga tewaali nsolo nange wabula ensolo gye nneebagala. Ne nvaamu kiro mu luggi olw'omu kiwonvu, nga nkwata ekkubo ery'oluzzi olw'ogusota n'omulyango ogw'obusa, ne neetegereza bbugwe wa Yerusaalemi eyamenyekamenyeka, n'emiryango gyakyo gyali gyokeddwa omuliro. Awo ne neeyongerayo eri omulyango ogw'oluzzi n'ekidiba kya kabaka, naye nga tewali kkubo ensolo gye nneebagadde ly'eneeyitamu. Awo ne nnyambuka kiro awali akagga, ne neetegereza bbugwe, ne nkyuka ne nnyingira mu mulyango ogw'omu kiwonvu, ne nkomawo bwe ntyo. Abakulu ne batamanya gye nagenda newaakubadde kye nakola. Era nali sinnabuulira Abayudaaya newaakubadde bakabona newaakubadde abakungu newaakubadde abafuga newaakubadde abalala abaakola omulimu. Awo ne mbagamba nti, Mulaba bwe tuli obubi, Yerusaalemi bwe kizise, n'enzigi zaakyo zookeddwa omuliro. Mujje tuzimbe bbugwe wa Yerusaalemi tuleme okuba nate ekivume. Ne mbabuulira omukono gwa Katonda wange bwe gwali omulungi ku nze era n'ebigambo bya kabaka bye yambuulira. Ne boogera nti, Tugolokoke tuzimbe. Awo ne banyweza emikono gyabwe olw'omulimu ogwo omulungi. Naye Sanubalaati Omukoloni ne Tobiya omuddu Omwamoni ne Gesemu Omuwalabu bwe baakiwulira ne batusekerera nnyo ne batunyooma ne boogera nti, Kigambo ki kino kye mukola? Mwagala okujeemera kabaka? Awo ne mbaddamu ne mbagamba nti, Katonda w'eggulu y'alituwa omukisa, ffe abaddu be kyetuliva tugolokoka ne tuzimba. Naye mmwe temulina mugabo newakubadde ebyammwe newakubadde ekijjukizo mu Yerusaalemi.